omusujja gw'emyenda guleetera akawuka akayitibwa salmonella. Akawuka kano tukafuna ng'omuntu omulwadde abadde alina akawuka kano akwata ku byokulya byaffe oba ebyokunywa byaffe. Oluusi naawe gwe oyinza okuba nga oli mulwadde naye n'otokozesa bulungi kyolooni n'oba nga ku ngalo zo kuliko obuwuka buno n'ogenda n'okwata ku byokulya oba ebyokunywa n'olyoka okola ki ofuna obulwadde buno. Oba omuntu omulala ayinza okuba yakozesa ekyolooni ekyo naye gwe n'otanaaba mu ngalo ng'ovuddeyo ate ng'okutte ku ki kangami ku hando eflashinga naawe oba ogenda kulya obuwuka buno okufune. Singa omuntu aba tajjanjabiddwa akawuka kano abantu 5 ku 100 basigala nga bafulumya obuwuka buno nga basobola obusiiga abantu okumala emyaka n'emyaka. Nolwekyo kiba kya nsonga okufuna obujjanjabi obw'akawuka kano kaki kaleeta obulwadde bw'omusujja mu byenda. Gwe tosobola kwejjanjaba, tosobola kumanya nti kati ndowooza leero nina typhoid okujjako ng'ogenze mu ddwaliro omusawo n'akola ki n'akukebera n'alyoka amanya obuzibu bwe buli n'akuwa obujjanjabi. Ndowooza engeri gye twandikozeemu okuziyiza akawuka kano biri bintu nga 3-4. Ekisookera ddala tukozesa bulungi ekyolooni okunaaba mu ngalo oba okozesa eddagala erikola ki eritukuza engalo kugeza nga alcohol. Waliwo alcohol gwe batunda asobola okukola ki okutukuza engalo zino. Okulaba nti emmere tulya nga nfumbe ng'eyokya, okwewala emmere gye batunda mu butaletale ne ku nguudo kubanga oluusi tebuvuma bulungi ng'obuwuka mwe buli. Kiba kirungi tufumba amazzi ge tugenda okunywa oba okuteekamu eddagala erikola ki erirongoosa amazzi geza nga Aquaguard, Safeguard, ebika by'eddagala ng'ebiyamba okulongoosa amazzi okutta obuwuka. N'enzizi zaffe ne taapu gavumenti kigikakatako okulaba nti amazzi ge tufuna amayonjo tegagenda mu kazambi twewale endwadde zino. N'ekisembayo kye ndowooza nti kikulu, gavumenti evunaanyizibwa okulaba ng'embeera z'abantu zibeera nnungi kubanga obwavu obutasoma n'effugabbi birabika nnyo mu mawanga agalina endwadde ez'ekiddukano.